ku kintu kimu transition. Okay. Transition okuva bwe kyalabika nti tuli mu transition y'okukyusa obukulembeze waggulu. Signal kasita yagira ki yavaayo okuva olwo ojja kusanga nti ono ayiiya kano ono ayiiya kali because mu new social order abantu bamanyi obanaagwa. Okay. Yes. Maliriza kwa domani. Kakati kembadde maliriza nakera ku security. Chia yugedeke cha. Kazingire wamu. Kankugati yoko na kano maliza ka security. Otunulire insecurity jetulu wanyisa. Nganene aero seize. Ziri webi sanja vya hizbi awedeko. Okay. Kakati. Era ndoza chinza no kufana gana. Kubanga President Museveni. Buya wada yugede ku national cohesion. National cohesion chitegeza kubabu mu. Buwaba obu mu. Moso volo okulu wanyisa insecurity. Neye. Nze kyenjagala okugamba nti bw'otunuulira Uganda tuli bumu abantu bayina trust mu bitongole ebikuuma ddembe kuba kakati gw'obadde ogamba nti tosobola kukola intelligence eri technical nga okozesa byuma bikaali magezi nga tuyina abantu naye abantu ekisooka batrustinga ebitongole ebikuuma ddembe Echo kubiri, abamu nebibande badde babe trustinga. Government, bwebaba gaba intelligence yo, tebajiraba ngaba nyweza government mboyinza. Kiriza nkuyingire mko katona kapikinze interest ya. Na chogira ko, walu abamu abankubira kuna abamu abandaba nebanganti, tebakuvunana okusosola, but I was speaking a reality. Naline mukuruba mwine wano, weyaberere Masaka nga ye RCC. Wewaberera enyete ne mugamba nze kye nali ngalabye kiyinza okulemesa intelligence okukola nga RDC oba RCC n'omumyuka we RPC DPC ba OC ba CID bonna to be precise nga bonna banyankole nga bebali e Masaka ne mugamba kati munna Masaka wali kitundu ekiri mu Buganda abakulira security yawo bonna n'obajja mu kitundu kirala munakwatagana mutya n'abantu okubawa information yes. Ye naye yali simple naga nti enewe sinze nonda abakulu abo bamwine iwe yanzira teyakiwakanya yalaba ndi kituufu yes. Okola intelligence obulungi oteeku kuba oyina bw'okwatagana n'aba ne batakulaba nga forena omugwira ali mu kitundu kyabwe omanyi onalebo bwe nabadde njogera ku kigambo recruitment yes deployment yes promotion yes Nengamba nti echo boto chitunulira abamu bajja kwebakira ku mulimu nabadde exactly ngecho kye ngamba okay nti boba wali recruiting abantu ngo bali recruiting mu gwanga limu ngabo promoting ze ngabo deploying ze kakati ngabo oto osanga DPC wejindi nowejindi ngabo boba fanagana be wa deploying nga ba DPC Neba osi. Kakati ngabano, abebu soga, mpacha akula vila. Kale kangeza abo western region. Ngabe wafula, ba private, abagendo kwate mundu. Okugenda ku foot patrol. Ngabo naba westerna. Nenga ababa kulira, bunaba soga. Ngababa kulira, bunaba ganda. Kakati mumbereyo, bana abe western region, abali ku foot patrol. Baja gambale katuleke bali bakole. Bebakuza. Kakati echo chena denjogera keche ita insecurity ne orosi sichigenda wala ne kakati nacho chemba denjogera ko kino abantu okubante ba trusting abitongole bikuma dembe nga akimanyi nti bwawaayo information gwajiwa enza nokubanga yomu yakolagana ne bano okay kubanze njagala kuwa kyakulabirako ojjukira lubabbe moroka yange nengenda ku police Nempaba. Owa polisi yenyini na kuwate simu. Na kubiro omuntu gwe simanyi. Gwe samanya. Na mga gundi nti wanjinti oliridawa. Tindina bingo. Tye gundi wako mye diyo kumula bako. Tindakuma kumula bako jo. Nti wamula bawa. Tindamula wa nabingo kusimu mpulira. Na mga nti wamula wa nabingo. Tye. Eya ngambi agenda kole la Masakati wamula vya nabingo. Mwami Saddam. Emuruka yutu nja kujiraba. Awo saddayo namanya bumanya ntibano bamanyi racket
era sigenda kufuna motoka bajja kunzijako sente nazo nzibawe kakati abantu abafaanagana bwe batyo teri muntu asobola kugenda abawe information kubanga abatamanyi na bulamu bwe oyinza okumala okuwa information nakubira oli ntigundi ava kano keka ino olugambo kano keka bikoze so bobanga ogenda kutereza security oyina okubuildinga trust wakati w'ebitongole bikumaddembe n'abantu baabulijjo kwerosizaweddeko erosizaweddeko kino kya government kiri politiko kiri politiko era senga bafuna ensonga nyingi ezisobola okubalemesa okuteekawo okulonda okwo bandibadde bandisabye zijje nyingi okulonda okukuleme kubaawo sure. Era senga COVID omuntu asobola okujja kati n'amulangirira ndi COVID azete tugenda kulonda ababa beirinze out babaabo bafunye relief kubanga ekisooka President Museveni akimanyi nti kaateekawo akalulu kati aka LC1 abantu abasinga obungi ababadde ababe mu LC ezo tebagenda kukomawo n'olwekyo yandyagadde status quo esigalewo ekyokubiri LC1 ezo z'olaba NRM sente zeekozesa mu kampeyini za LC1 twazirabeza akasembayo jozi billions na billions era n'obaga abadrawing budget ya LC1 election ng'ekibiina billions and billions tebandyagadde kaakati kugenda ng'ekibiina mu kusaasanya billions ate nga bakimanyi omanyiti surprised mikyoyogerako nola chairman wa LC1 nga akubye posters ebya colored nga alina konvo yafunye oba Land Cruiser oba Pajero alina konvo ya makumi abiri nga naye nga bagambye nti omusaala gwe buli mwezi omutwalo gumu mu mwaka yakolerera emitwalo 12 naye campaign n'aziteekamu obukadde obuwere 10 public address system nga emmotoka ayina nnya kakati abo mwe muwulira kya kugamba nti iyo LC1 bagirondesa sente mmeka sente entono mwe mutunulya zile za government bo batunulya NRM egenda kufulumya mmeka era bwe enezi fulumya mugenda kuvaamu ki mu kiseera kino kakati issue yonna gye basobola okuleeta ebalemesa okuzironda ebebayambye so nze ndoza nti ekintu kiri politiko si kyagante balina sente kubanga ojukira nti bali era baziganyeko okuzironda nga bagamba nti balina sente. Muzeebi dandishi yakola nga baganti ati tulonde chairmani yeka. Akakiiko. Tukatenge down cost. Chairmani yerondere kizekitivu. Yerondere kizekitivu. Kakati era ne kuolwo bali balina okutya. Kakati ye olwokubanga ye byalinga a bit independent mu government yomu. Kanagamba tutekewo kutulonde chairman omu alonda akakiiko so toyinza kugamba nti ekintu ekifaanana bwekyo tekisoboka kubeerawo ngenze wa senior hamwe mwakola constitution kituleka wange gwanga mu structures mwekiri mudakika justem mu structures mwezi naye ne tubeera nti LC1 ne LC2 teziriyo nga tutandikira ku siri usitegende kibuzi tu kituleka wa nga mu constitution yetulagira tulina okuba ne LC1 ne LC2 nene tutuuka ekiseera nga eggwanga litambula nga tutandikira ku LC3 kati mu administrative structures zino ebiri wansi nga teziriyo mu mateeka tekirina nnyo impact status quo ne bwegenda mu maaso mu kulaba okwange n'ekikulu ensonga ebadde enkulu yakumanya nti lwaki bateekamu ssente mu campaigns za LC nyingi nnyo ezityo fe mu kitundu ekyaffe bagezaako okuweta nnyo amakoona netugaana wamwe n'okulonda bakwongezaayo b'emirundi emeka erungu gyawo gatugaanye twabagaanye mugende mulondere eri mu makubo ewammwe newo nti mujja kulonda ng'abantu mwaganye okuwandiisa abantu nekyetwazuula nti mu LC nja kuwaayo ekimu just example emu bagaba eddagala okay era waliwo omuntu omu yaliko ku LC2
uruno teyaddako niya gena na alwala bwe yalwala ne bamukuba bbiru yeddagala mitwala na mwetano nakoma onga akaba obwo erusuwa ne bamuganti agenda bwe wandise wali jafunda katusoke tujjewo bakaba bakama bafa basobozi tukomewo kati tuyingire ku nsonga enterebu erije nabagambye ku nkola y'ebyobufuzi lwaki bana bya ufuzi beetemeetega zimbe nsiyo.